tirar para ver algumas coisas. Genda okulaba nga senga obwo yanywa omwenge ku myaka 12 nawe otandika okunywa omwenge ku myaka 12 kuba teyafumbirwa tofumbirwa gyoba olaba kati maama Mutesa okola Derek yangamba oyo omwana mwesonyiwe alina omuzimu gwaki ogw'obwenzi waliwo engeri gye oba yaguyita omuzimu gw'akafumisi omuzimu gwaki awo naye ogw'obwenzi nangamba ne taata ye bwate bwe yali era nagamba sisita yange Beki nagamba mwana wange guma taata we yapoyera ku myaka 9 nengamba bannange bana basajja bakanakata myaka 9 taata Mutesa Okola lwapowa ebigedereza emyaka Mutesa Okola gyaliko akyakalakata okumala emyaka paka 9 alyokapo obwenzi atawo abakazi bwebayitira abazira embo muzimu gwava eri ku kugundu gwasikirano Mutesa Okola yangamba abeerawo kiri nekimusindika pu yeekanga ngaali mukono tamanya bwavuga mmotoka paka mukono amalobona nakola nakukubira essimu 9 muganda wange mukazi wange bwakuba mugambe tulie ku shooting neera tubeera ku shooting tanesagala bika atomboze baba bino byenalaye ate kakati baba bulijjo nimba atubeera ku shooting wali ozeeke wakano otamusanga nga tuli ku shooting nga tuli busindi tetokubanga ku ssimu yaffe nga nkugambye nga tuli mu shooting tuba mu shooting togezanga n'ogikubako kino kikugambirawo tetubeera mu shooting tetuba twagala masimu tetwagala bintu bitutataaganya tetwagala wadde message kutubuuza nkubira ku video call we are in the shooting Baba, onimba bulijjo nga wammanyiire emyaka gyonna gyonna omumanyi nze njogera mazima anaga Mutesa Okola agenda kuyomba ne Beki kati olwaleero anaye ne balirabira pulogulaamu eno balijja kuba nnaku kisimanyi naye kati baneiba mulinde embirigegeno okusooka okubeerawo waka baba yayogedde kino mwe mumanyi mwekube nze ngezezaako bba kyakalanya myaka gyonna temwawukana mwawukanako kati nine muddingana mwe mumanyi zingezezaako ne mugaana kati njawakuwa paka last Alex, I love you so much, you guys, you're my guys. I love you Derek Mutesa Okola, I love you my sister, I love you Beki, nkwagala nnyo, nkwagalira ddala. Naye Mutesa Okola ntunuulira n'amaaso ne gamukanula naye ayagala okujja mu kamera n'agamba omalunzizi so omulamu gwe gwakwata kamera olina kwogera kintu kyonna others mbadde ku kintu ky'amannya tewegenderezanga nnyo amannya ge bakubbulamu ebyo byokugira songola bali nkugambye nti obwo oteekako erinnya teekako erinnya so manya oyinza oyinza okulabira n'agamba omalunzi nkuyise gundi hawabulwa okakugeeti eggulu kuba omuntu bwe yakuyita tahawabula malayika yo yawaba n'eriwandiika mu buli erinnya lyo maama nyawo kibooko zitandika wali nga tonnayingira naggulu kanda kwewozaako oli yali musajja mukulu oli yali jjajja oli yaliwo ati ngaoluusi atambula ng'agomagomamu bw'ati ng'alina n'ezimuviira ganagamba nedda seoye gwe tohawabulwa
olaba bw'olya mpoka ezitali zizo kati temuntu malinnya ddala mwondeke bulesi but we love you so much mwenna mwenna mbagala nnyo mbagalira ddala we understand abavu bunnuma ku mobile money musobola okusindikawoko ku sente nankambeere ng'abasumba nsobola okuwaayo awo ekimu ekyokkumi bw'oba ng'oli mulokole oba oli musiraamu waayo saddaka tulijaria sadaka tulijaria saddaka ekulukutaawo oteekawoawo ekiweebwayo awo saddaka tulijaria abasiraamu muteekaawo kunamba eyo ate bw'oba oli musamize nengeresente ezo nziri olaba pasita bugemba ali ezamaama fiina nange ezo ezabasamize teekaawo ekigali ebigali teekaawo bisuula omwo ebigali nange era ndirya sibiinaako obuzibu bwonna suulamu ebigali suulamu ebigali jjajja kawumpuli kawumpuli jjajja mukasa jjajja mwanga jjajja kawumpuli neyesika kawumpuli tomuwulirangako si jjajjaawo abafirika nze bansobera bali oyogera mukati awo bayinza nogamba awo yagedde sitaani oyogera otya bajjajja sitaani abajjajja kyemuntu nga yabaafa baafa baafa da saagala kugenda mu byamadiini manyi abantu diini zibeera obuzezifu nyo nti omuntu bw'aba ndi munzikiriza anyiiga mangu nza n'okwogera awo n'anyiigira nawo nakamumale ofunye brokole ofunye obusiraamu bamanyi nyo okugamba omala ofunye obusiraamu omala ofunye brokole omala ojereza obusiraamu so ediini ebeereza obuzezifu that's why sometimes saagala nnyo okugigenda mu nnyo naye mumanye nti fenna fenna ebintu bino oba oli mu katuliki abantu betukkiririzaamu nabo badda bajjajja tewaliwo yali ku mulembe guno bamariya bayesu bayusufu tewali bonna bajjajja bayesu bonna bajjajja nga bamukasa baani bonna nzabanga abantu abaddugavu tuliso fane bayinawe twefuula nnyo abategeera ate nga tetutegeera omuddugavu ye muntu agenda ow'omuzungu n'asanga oluggi nga luli computer n'alunyigamu ne lwagala hi wala helehe ya welcome n'ayogera n'ekintu nga takiraba n'ayogera ne kompyuta n'addayo n'awaana bannanga bantu bali bakulaakulana bali beki olololololo olaba njogedde n'ekintu ng'oyogera no n'ekintu kyotalaba ekiri computerized You're welcome. How can I serve you? Ekintu ekikusaavinga how should I help you? Oyogera n'ekintu kyotalaba naye n'agenda mu nsabo n'ayogera n'ejjembe lyatalaba n'agomba bannanga baba oli ayina sitaani bannangayo ekintu kiri muli kifubutuka mu kisenge omala alina obuntu ogwogera mu kisenge togulaba ku sitaani lwaki kiri ekyogera mu kompyuta kyotalaba tekibeera sitaani lwaki kino ekyogerera mu katamu wano gwe nga tokiraba kyekibeera sitaani so kino ekikafuula sitaani kekano okubeera nga kawogera mu ssabo mu ntamu oba emabega wakate nkyo ekikyafuula banange oguntu gusitaani ne gwogerera muli negugamba ibaaba nzize baaba ogamba kimuzukulu oyo aba sitaani naye oli bwalinyibwako mwoyo mutukuvu nata hashantankara baba nishintinkakaraanesimpumpatakarasintinkankara dada yo taba sitaani yo mwoyo mutukuvu kati what is the difference sometimes it's all about mentality alinyibwako ntoozo oli nezimwonezoogera shantankara baba newalinza nokubuuza shantankara baba kitegeeza ki ye tukimanyi owooza maani mwoyo mutukuvu aze baaba abadde nsintantansintenkumba sintantankaraba sinpurashanatwa era ovayo ngaoli so contented mwoyo mutukuvu yakwogereddeku naye genda musaba omusajja ayogere yebaaba ye muzukulu baaba tusanisa okulaba muganda ye muzukulu webale kujja baaba ha oyo sitaani ayogedde ejjembe
we are so so brainwashed. Nenge chintu webuze, what is the difference? Fina fina byogira te tubiraba oli akimuli kanze mbabulira mubere mu taxi oli ali nyiwe ko mu mtu kuva tanke shantanka na baba bibi abata baje kuduka mu taxi kebere mu bus oja kula baba ne ba mwe yunga ko watanka nta shuntu karabadi shitin tanka raka disinta papa papa tish baruka da sinta ngabona be yunze ko basaba chara ntanka baba Yesu bano era bayiza no muwera ogwa pastor iza no kufuluma nga ichaya manwe chano babanga bade musa naye mubere mu taxi oba mu bus oli ata hiye baba ye muzukuru muni baduka taxi nange bajigwamu sajali na lubale omusajja ine mizimu. But the fact is, what is the difference? The mentality is the difference. Sigamba mbaba kiriza mchiricha yavulimba. Na ye, the perspective is the tulabida mwevi intu. Ye, tuletero kubera nti. Tusobolo kubera mchacho, wamu masinzo, wamu muzikiti. Enaku musanvu. No sanga overnight, zilinga overnight omuntu asaba chachi, bandanga atawa na wendi, sa chachi zini nani. Basaba okuva mande, paka mande. Nibasaba overnight, nibasaba vichi, nibasaba lunch hour, nibasaba evening hour, nibasaba chi, nibasaba chi. Nenga vrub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 
fayo yo to sanani obanga reje statambla nyo na yate boto bangulira nga basaba ba simanyo bana basum bazum go na basaba ba ba sina sankara baba tinkira na sinkura baba tinkara sata ne basaba kuva mande paka kumande sigambo kusaba kubi bati abanduga mutwe tusichusanyo Bwetu ingira mchitu na tuchikiririza muwigu kwa gamba pusi chususane tucho uninga no kusinga bananyini cho omundu gavo yogira na ina avera nga ya assistant wa Yesu oja kulaba ukomendi oja kulo ozoli ya alera na Yesu ingiri jayo gira mza no kulo ozaya ya yonsa Yesu ayo sitani haa umala yogende ya ujaja mwanga sitani ya umaluka tuwe msanize Pichiri mutani gira kuma yo gira nene kuwa mauli leo ya adamu ni anja Simanyi wano kukuma kwe miamba la wawa wawa That is nonsense Nzikiriri za yu Omutu kwa yesi wawa na kugeze akavumu Oiza nukuna ya gala kusula na yunga Musaja na kukwana na janga yesi vya wana akavumu Nuatade wana akavumu yesi vya walo yesi vya wanunga wanga kwa nyamba desa Mukaka sabobera muwala na musaja na kukwana nizo gara Ha! Musaja kade yesi vya olubugo mutinde mchere kanonya na kusandaka Haa, kila iku ya rada nunye baku sanda kuyo. Bakwe ya mbulu hiramu. Niwe janga yamba de sapuri. Yesi vyo wane misalaba. Ye yamba de misalaba ya. Oga mumsaja mukiriza. Msaja wakatonda nye rada yamba de misalaba. Ni misalaba yon najiri wali Yesu mwerere. Ya mweti mbyeku. But what is the difference? What is the difference really? How many is it? Like I was born in Africa accidentally. I wasn't supposed to be in Africa. That's a fact. My brains are so. Muli hawa mchanonya. Mwefuraba gezi na inga mchasaba buyambi. Wanondawa nyuga mchafia. Simanyi sente. Lezo kuhigiriza bantu. Bubayonsa abana. Sente zo kuhigiriza bantu. Bubali obuluji. Okusenya amanyi. Puchasaba ne sente zo kuhigiriza. Ngejiba senya amanyi. Na hitu wefuraba gezi. Tuchasaba sente obuyambi. Obu kuhigiriza abantu beba gende manju, mbuko gende manju ino kunava, o ino kwesa angulo nave yu flashing. Mbasente zo bantu kuhigiriza abu kugende jiba kuhigiriza abu kabu yonjo. Era na wabu ya mbabu tuwa, esize weu, ntumu nange mkazi gwe, kaa kadama, o banyabo, o ine miaka ana, na hivu ogenda manju, to sangu za mkono, genda kuna akatadomola, otawaze. Tambula baba somesa mchalo ngo ine miaka 5 bali mukusomesa ingeri yokutawaza chukanga bwewesa nga muye mchacho rozo manyinyo you know everything go ayonsa Yesu mujja kuyomba but that is the mentality iyo mentality abanduga boje tuina nti buli ekiri associated ku buduga cha sitani nti oli bwakera kumacha Na kube nyimba, tugeze eza jaja mukasa, simanyi jaja mwanga wabalongo, niwa kuba kulumbe, neba zinanga yuwa zina, uvayongo gamba ulumbe wabadeka wa sabize.
Naye singa bakubeza Yesu, abantu ne bakubeza ndongo ya Mukama, ne bazina, ovayo ng'otendereza ng'abantu babadde batuukirivu. But what is the difference? It is the mentality. The way you perceive something. Engeri gy'okiyingizaamu mu mutima gwo, mu ndowooza yo, n'okikkiririzaamu, is what matters most. Sivo de nzikiriza yonna, naye nze njogera nga omuntu. Nti nze kye nzikiririzaamu si kya busanize. Naye ate sisobola kukeera ku makya ne ngamba nti no kiri eky'obusanize be babi. Nowe. Nabo balina nzikiriza yaabwe, ate sisobola kukeera ku makya ne ndaba omusanize ng'ali mu kuyimba ennyimba ze. In fact, nze emirundi mingi bwe mmanyi. Oba musamize, oba akinze kasita mpita, simanye bwenda bali nkukuba gyokera wali ku simanye ku masabo wali nga bwebuuka bwuka bino basa nze njiriya, what is wrong with that? Njiriya. Oba bagisalidde ku malaalo, oba bagisalidde wa. I eat. It remains the same chicken. Mubanga bana bagamba tuno musiraamu simanyi waba tasaza internet nula mukamba tajiriya. Kati bwente bwe batetunudde eno bwe bagisalange etunudde eno kyekyokugaano jirya. What is the difference? It is all mentality. Mentality yamwe. Ng'oli bwajja n'akugamba luno guno musaayi gwa Yesu n'ogunywa, bisukwiti buno mu mubiri gwa Yesu n'ogulya. Ngo lwaki oli omubiri bwe watoli musezi? Waliwo omuntu ali omubiri n'onanywa n'omusaayi nga si musezi. Naye wano singa omusamize aleeta n'agamba guno mubiri gwa jjajja Mukasa n'akuwa akanyama n'olya, n'agamba guno omusaayi gwa jjajja Mukasa nywa, osobola obinywayo? Ogamba omusajja abadde musezi, agamba atyo omubiri gwa Mukasa n'omusaayi gwa Mukasa. Naye bali mukugamba omubiri gwa Yesu n'omusaayi gwa Yesu obinywa, kati oyawukanira wano omuntu alidde omuntu bwalya Yesu. Byonna byonna bituli mu bwongo era twakikkiriza tetuli kivaako. Yasonga lwaki mmwe abali mu nsi z'abazungu abakkiriza ennyo mu bazungu mwatandika okikkiriza n'ebisajja ebisiaga kintu kya bulijjo? And you are perceiving it. Temukiraba nti omuntu kati byenjogedde bino bisobola okuba nga bibi nnyo, ng'oli agenda kuvumirira agambe Umali yayogedde bubi, Umali yakompeyaliza Yesu, Umali yakompeyaliza Obusiraamu, yakompeyaliza Obukatuliki ku busamize. Naye nga sista we, maama we, oba mukwano gwe, oba abantu basinga okufolowa nga basiyazi, ng'akiraba ng'obusiyazi obulungi ennyo. Akiraba ng'entalo ezitta abantu nnungi nnyo okusinga bino. You were brainwashed. Yadde nali ngenda mbale nenda omusajja njogera bingi bayiga. But this is the reality. Nti obwongo bwaffe nali omusajja ng'akutte omuti omuswaki, oluti bwe lutinga asenya ng'atambula yesenya. Naye ndalaba obuwala busire kwini obulina biwigi bino ebiri extended bino ebiyupa biwigi biba by'abagenzi munaze biwigi byammwe. Temwagala kunaaba, ogenda omuvubuka alina tawulo z'enjeru, alina bintu ebintu byenjeru, weesimula bwesimuzi ng'okozesa tawulo njeru n'oleka obukyafu ate temusobola kwoza. Eyo topic ejja kujja ndala nnyo, nja bbalangira, nja bbagamba abantu bakompulayininga. Ogenda omuntu n'osimuza tawulo ye, osanze oba katambaala oba tawulo oba ntebe n'onaye kukutirizaako lipstick. Nazana lipstick soko alinda naye kukutiriza ku ngoye ze niweesambula be lipstick. Ng'oba ogenda boyfriend lwaki weesiga be lipstick ate ng'omanyi toyagala kunaaba? Eyo nja topic ejja kujjandala. Naye nenda babusire kwini bwe butunuulira oba omusajja asanyisa ne butamanya nti mumuti omusajja gwasenyesa bajjajjaffe gwe baasenyesanga edda kwa mugaso nnyo ate butukuza nnyo amanyi dani bino bikologeti byetukozesa olwaleero n'ensaki nti gulimu eddagala, guli hygienically mulungi, okitegera tebuliimu bintu byonna bye bagwongerezaamu. Naye ne butuna omusajja asenyesa omuti nembutunuulira nengamba katirababo oyambadde kiwigi tomanyi gye kyava nga nawe owooza ti omusajja asenyesa muti
kuye na wani ali civilized kwa kutevili zo mugenzi noze yambala kumukwe hakutevi vili yota manje liyavu wesi ze liyala vipomeri ubyo ngele deko kuye onasenye so muti na wani ali civilized kusinga ani ategela specific mungu Program Zula Mazima no channel ya Zula Mazima Express ya numa kwa kande tukena mshia lero na mazima gali nchino zezi mku shwezo na lina goba ya ilaba nkawa yata shwezi ki mchimanyi nyo tino mba vuma na mba vuma because zino shwe na lina zigoba na zogira e banga da njogeli dhe kama kawa wabi okay zino shwe na lina zigoba zino wezi ki because ejo ndisiba mbagamba simanyi mwe bakazi mwe simanyi lwaki mulowoza nnyo ntino ogenze omusajja gwoyina nti buvunanyizibwa obwo okumujja mu bwavu nze nabagamba njogera nnyo ebintu ebiruma ate ebinyiza it's up to you okitwale oba nedda naye bwobanga tokitutte era bwojja gyeni wenkuvuma ate wenkusabira ssente because oba walabanga nze kyenjogera kiri kyekyobulimba kati kimala kutuuka kuno olyokojja gyeni Nesimanyi wachi muba mulowooza nti omusajja emyaka ana asatu gamaze gwe buvunanyizibwa bwo okumujja mu bwavu simanyi lwaki ekyo nno kikinja wudde waliwo ne kazi misitanga omugwe jyanawo naye okani naye ali eyo mu Canada okoze emyaka 38 otoba watandika okutoba ngoli mwana mutoba ne myaka 18 otusize emyaka 3 olese ekisajja kimaza mu emyaka 5 mu 5 tekiri na wadde kagali mbusimanyo kiraba mu future okiraba mu future kyo ku myaka 5 mu 5 goina 38 omuntu atano mu 5 tayina wadde kagali gotobye ne future yo ogwe kiki kikulowoza ku myaka 5 mu 5 mulese ajja kwebululira mu bulamu bugojjo muyamba obata yasobola kukola mu myaka 5 mu 5 nga gwe ku myaka gye mikono kyo musinga kikiye kyagenda okwongera ko nze bakadama nze munsolidi simanyi baba bino bya muwaza simanyi batologa batukwata mu ngalo nga tugenda that is nonsense muduke mulowozo obunanyizo bw'okuzimba amaka bwammwe obunanyizo bw'omusajja okwata essimu ennungi bwammwe obunanyizo bw'okusomesa abaana bwammwe kwegamba ne mwefuula nga muli basiru ekisembyeyo kino nno kye njogera nze kayibeere mu famire yange ne basisitazi bange bakimanyi the day you come to me nongamba mana blazo ole blaza yes Muko, the first question I asked you, how financially stable is he? Mujja kunyiga, mujja kolachi, na yeze mba saga na visirani. Sister wange yakera kumacha na atoba. Na akola, gwe kumiaka jana. Walu wa muto kugama chino, hae mnani, kate yezako. Na ye kumiaka ana, atano, toina wa depoloti ya milioni tano. Bungambo kya mto ile chonge lo kujo yongere ku sister wange. Chota so bala kulela mu myaka 5 golina. What are you going to add on him on her? No, that I talk like that. Era abantu abasobola kibirivingira mu yebe bisanje byogere byogere okola nga biyomba. Mama lo yegele muri. Chogamba mwavu tayina kwagala. Omwavu tayina kukola. Omwavu gobo yagala gulachi ko mwavu gwe tononya ko mukazi mwavu. Nage sina poloti nage kangende noyo mwana aye mchalo leta inayo ka poloti bona ye yasula na wa mama we ku myaka ana bolwachi sibonona ebisajja bwe bitu byagala nyo kunonyo mu pata bakozewo bolwachi obatokwana ku muntu nawe gwekana nayo grade ndi munange nange ku myaka ana sina chenkoze naye era ngenze mchale yo ufunye mukazi wa myaka 38 naye nga asula achali wa asula wa mama we yasalira wa bananga basatu tujja kwe kulanya kula kulanya mpola mpola gereje tuli ku level yimu lwaki sigogo bononye obono nyo mukanza agenda kusuze uwe agenda kulalira kakati nga olabe eki kazi kikada chikuto buvunanyi ziba chizi biro musajja no gamba banange kino
oluvannyuma neyijja nga bikukalira kyovulabanza omuntu yenna ajja ng'akaaba simanyi na wabba wange sente mulamulira ate sente nga nyingi ate esooka muvuma ebivumo nga 20 nenjoka atandika okwogera naye nga nzikakanya because abantu is like temumanyi value ya sente mulinga abagambo ba sente muzinoga ku miti mulinga abagambo ba sente muzijjawa mulinga abagambo ba sente mulonda nonde muyita mu bugu byokufuna sente muyita mu bulumi muyita mu mizira at the end of the day sente muziwayo nga abagambo ba muzironda wa nze mbabuulira kobeera mukwano gwange mukwano gwange bakimanyi abantu abandi okumpi bwe tumala omwaka ng'omwaka guweddewo okufuna January paka ku December tutuula mwaba nenkubuuza ye kyalimu naye kati guno omwaka okozeewo ki nongamba ye mwana nalina ebizibu ebiti omanyi nakola ekyo kitegeeko ogwokubiri ne buddaako ne tutuula nga baba nga tukyali bakyali nenkubuuza naye kati ate guno nkoze ki bwe ndaba nga kigenda mu maaso they start cutting off teriiyo kintu kiri mu bulamu ng'okubeera so close to someone ateeyongerako teriiyo muntu akkiririza mu ddogo mu kukola omuntu ekibi teriiyo muntu alina ntondo teriiyo muntu alina bujja ng'omuntu ateeyongerako balogo balina obujja balina effutwa kasita omuntu omulaba ng'ali ku so close naawe naye nga tayeeyongerako gwe ne bw'ogula ekintu ky'emitwalo 5 kiba kimuluma mu bulamu aba alowooza gw'omusiraanya emikisa gye gw'ogitwala ebyona byona byofuna byandibadde bibi tugende kadama gwe ati njagala olabe kadama eyagenda e Saudi n'agenda e Dubai n'akola ekyeyo olabe kati waasula sigamba waasula wasinga okubeera bubi mu nsi yonna naye waasula ku myaka ogwetebeerezamu omuntu akubye ekyeyo n'okikuba e Dubai n'okikuba Saudi Arabia ene musho awulira nti nonjogedde bingi waliwaddemba obutalabiddako ogeze okirikirana bakirikizi nodda ku channel eddako ezabakatemba Wanji? Yeah, yes, sebo. Bulungi nyako. Ono njogerako ku mwami wo newo mali. Nyenze nyabo nkuyambe ntya. Mbadde nina obuzibu. Kuba ndabo yamba abantu. Buzibu ki nyabo? Omusajja yangoba mu maka gange nkubye ekyeyo ekyasooka ekye Dubai myaka 3 ekye Saudi myaka 2 n'enzimba naye nagenze okomawo ng'atayagala kunzitira mu nnyumba yasimbamu amadagala kyekyo fuula ennyumba ey'okubeera eyiyo like mulinamu abaana babiri nasindikanga sente ng'azimba nga manyi ngenda kukomawo tubeere wamu ne famire yaffe nga omanyi onaabeera n'abaana bo maama ekifuula ennyumba okubeera eyiyo biba biwandiiko gwe olina ekiraga kyonna nti nno olina kyewateeka ku nnyumba eyo anti kati ebyo byonna bya yeekwasa n'agamba mbu si byeyeekwasa g'emazima mwe bwebusiru bwezijanjogerako okumala emyaka gyonna gw'okwata otya n'otandika okuzimba ow'omusajja obuvunaanyizibwa bwe okuzimba omusajja oba buvunaanyizibwa bw'omusajja okuzimba like mbu yankwata mu ngalo nga ne waabadde ngamba sente nga nzimusindikira naye nga simanyi lwaki nzimusindikira yantambulira nnyo gwe wamanya otya mbu akutambulidde like waliwo gye bandagirira eyo ne ngendayo mama yatandika bitya njagala nnyo otandikira we byatandika bawo yaani amanya ge yenna ngulo Kenneth mwasisinkana njagala onyinyonyola ebyatandikira nasanga nga nina emyaka 17 soka otekeko ya time ojja kunkubira ngu otandika ya time kuliko yakusanga nga ki yansanga nina emyaka 17 ate gwe kati gundi gwani amanyago nze nakazi Rachel yakusanga oyina emyaka 17 17 wali tosoma nali sete school fees nga zaabula tata nga yafa
Miaka 17 omuntu akirizibwa okwegadanga. Nedda. Kati gwe lwaki wegadanga ng'olina 17? Asaa zino ninaabire mu. Lwaki wegadanga ng'olina 17 weyakusangira? Sente zaali zaabula ez'okusoma ate nga agenda kungamba agenda kumpeerera. Yakusanga wa? Yansanga like twali baneiba nga mbeera wa sister wange. Wa? Nga tubeera eno Makindye. Makindye. Makindye Lusaka. Nga gye tubeera eyo n'angamba agenda kunsomesa computer kumpeerera oba school fees abuze. Ye yali akola mulimu ki? Yali avuga boda ng'akola ne mu kampani bano abakola sabbuuni ne plastic amabaafu. Then awo we are run like nafunisa olubuto. Nga sister wakimanyi? Sister wange yali yamunnyonnyolako ebizibu byange nti school fees yabula n'amugamba asomese computer. Kati like naava mu computer biki ebyo naŋŋamba nze ngenda kulabirira tofaayo buli kimu. Nenjiga enviiri nenkwata ekkubo nengenda nenjiga enviiri bwe nayiga enviiri nenfuna saluuni nenkolanga. Ekyavaamu nendaba we nabeeranga naye nanfunisa olubuto. Nenzaala omwana eyasooka nezaala n'owookubiri omuwala awo omuwala ne mmuleka nga alina emyaka ebiri neŋŋenda e Saudi. Nga mukkiriziganyiza naye? Nga tukkiriziganyiza naye because olwo wali obeera naye nga mukazi oba nga girlfriend? Nali mbeera naye ng'omukazi nga ngambye tubeere ffenna anti ng'omukazi ye muntu akyaddeko ewammwe waakiri naye kati omuntu gwe wava wa sister wo n'omufumbirwa wano kati obeera otya omukazi awalinga girlfriend amuzaalidde? Era ndowooza bwe kirina okuba. Awo ne nkwata ekkubo ne ŋŋenda e Saudi. Yenga amaze akunkola buli kimu kale yankolanga ebintu naye nze saabitegeeranga byangu. Bintu ki? Yaddira yanneesibirako yaddira waliwo olunaku lwali lumu nasiga oba baamugamba nti akole bw'atyo nga bwe yabikola biswaza n'okwogera. Mbuulira nze bingi bye mpulira kati gwe tewalina ky'ojja kwogera wano biswaza bye sitawulirangako. Yasiiga eddagala ku busolo bwe n'alinizaamu kati nze byo mbiwulidde buli lunaku babiŋŋamba buli lunaku abakazi babibikola era mbisomesaako buli lunaku. Omusajja bw'aba agenda okwebaakako n'olaba ng'asiiga eddagala keebeere ku kondomu omukazi ne bw'aba bbaawo ng'omumaze naye emyaka 7 tokkiriza. Bamanyi ogamba simanyi eddagala ndi simanyi nyime bulungi simanyi standinge simanyi bangambye eddagala lino ndikusiigeko simanyi nina obuzibu. Bamanyi n'okugenda mu kinaabiro? Nagenda okunaaba nga ndaba ebiddagala byabadde asiizeeko. Gwe tewawulira wewalaba nga byesiigako oba walaba ng'onaaba? Saalaba nga asiigako nalaba nga ngenda kunaaba. Gwe ne bw'olaba ng'omusajja ng'ogenda okwegatta naye naye nga buli lwaba ng'asooka okugegatta ng'asooka mu kinaabiro n'alwayo bw'akomawo ng'amaze okusitandinga bw'ati mbwayimu bw'ayagala mutandikirewo osooka nga namukwatako ku bwereere bw'olabe abo abasajja baba beesiize eddagala. Yagamba munaye tewali amusobola anti kati bwe kati bwe yeesiga bwe wagenda n'olaba eddagala nga aligidde mu kinaabiro? Teyagenda mu kinaabiro. Ngamba gwe ng'ogenza okunaaba ne mubuuza bino biki naŋŋamba ebyo tubireke kubanga yaŋŋamba tubireke tebirina mugaso. Gwe wabiraba biva mu ggwe? Like yamala okunneebakako then nze nendaba nga ndi mukunaaba we nakusooka kwata akatambala nesiimuula nendaba obuntu nga ddagala. Oba eddagala lyali liva mu ggwe? Ye mutumi ye yali alitaddeko
deni oba otegeera bw'olaba ekintu bwe kityo nangamba ebyo tubireke tobiwa makulu bireke tobifaako kati bwe tuwamubuuza ekintu ekyo kikanganya oli obwa kugamba n'okireke bulesi nga nawe okireka bulesi bw'otyo anaye nga kiki ekirala kyeyakola naagira lwali lumu ne bukeera obuntu ne bunjiikira omubiri gwonna nga bunnuma ng'oyinza okugamba nsanafu zezinnuma nenzigyamu engoye nineeyambula nzenna naye nga neetakula mpulira kannuma newejje n'okebera engoye nga onakebera ng'omuntu afuna ensanafu nga zimuyingidde naye nga tolaba kikubukuluma kati ongambye akukola ebintu bingi bwe namukubira essimu ne mugamba obuntu buli mukunnuma bunjiikidde naŋŋamba okay kankomewo ewaka naŋŋamba akwata amazzi teeka mu ki n'afunamu obuntu n'abuyiwa amazzi naŋŋamba weeyiire bwe neeyiira amazzi obuntu ne buyiika omulundi gumu ne bugenda ne bubulirawo omulundi gumu n'obulabako saalabanga bunnuma owulanga just obuntu obukuluma naye nga tobulaba nga tisibulaba n'engoye nga n'enzigyamu yakomawo n'akebera mbu yeekebeza engoye alabe akebere biki ebinnuma n'agamba kanfune wano obuntu n'abuyiwa mazzi nampa ne neeyiira omubiri gwonna ne bunjiikira nzenna ne bumala ne bubula oyo omusajja yali omanye waabwe palisa waabwe wali wagendayoko ya twali twagendayo kati nekyo ekyaddirira okuva olwo nembanga omuntu ne bw'aba akwana tosobola kukkiriza nti omuntu akwanya omulala nga tokkiriza lwakuba oyagala nnyo bbaawo oba nga bw'ogenda gyali njagala obeere mulambulukufu nga tokkiri wagendangako omusajja omulala gundi akagundi k'omusajja ne kagaana okusituka nga siina petaiti y'omuntu nga zinkwata nga mpulira nga afunye oba kamunguluze nga bw'oba omusajja omulala akukwanye nga mpulira nga simwagala nkwateko yadde n'akamu yadde nga toyagala akukwateko nga mutuuse wali mu kikolwa yanga waliwo yali akukwanyeko ne mugenda mu kikolwa n'akukwatako nowula nga toyagala akukwateko nagaana anti nga bwe mbeera n'omuntu ate munyumiza mboozi y'oli ate bwe mbeera njogerako yekka kyokka ate nono n'asobirwa nagamba oyagala bbaawo nze tonjagala ne mbeera nga ndya omweyo mbeera kati gwe era walinga mu maka g'omusajja nga kiki ekikubeeza n'omusajja omulala because like yalinga ayenda gw'olaba nze natuuka ekyantwala ne saudi ng'ayenda bamunoonya ku kyalo yeebaka n'abawala abafunisa embuto ate n'amala n'azeegaana bye byonna ne bamuloopa nga ku poliisi nze ekyavaamu because nali ngenda nakwetta neŋŋamba kampanga ebintu nalina obusente neŋŋenda e saudi wali oyagala kwetta otya nga oyagala kwettera mu sitayiro ki nga akulimba abeera akulimba ewaka ddakiro ng'obudde bukya akulimba kino akulimba kiri naye nga kikwagala okwessa kukyalo kwennyini nga kwayendera anti kimbuuza gwali oyagala kwessa nga kukwetta nga okozesa ki muguwa butwa mundu ki motoka enkuba ense nga motoka eriwala kati nga kyekikulingisa onoonye mumotoka emotoka eyinza okumala olunaku nga eziza sipiidi lwaki tewepisa muguwa nakirowoozaako okukyensambya kukubo ku kikubo kyensambya awo ogende obuvuka ogwe mugundi eri nze okubanga essimu nenkubuulira engeri y'okwetta ennyangu nenkubuulira nti nekyo kijja kulwisa oyinza okuba ebbanga lyotambulira okugenda wali ku mmotoka ate obwomu ne bukyuka ate ng'osobola okwetta mangu awo ng'obwomu tebunnakyuka kahakagati bwewamala lwaki nga togambako sista olwedde sista wali kumpi naye ate wava wa sista nga lwaki tomugambako sista okutuuka okwagala ate okwetta
Saamugamba ebyo nga sibimugamba. Nga lwaki togambako sister? Because by that time sister yeyalinga maama. Kati ng'okutuuka okwagala okwetta, lwaki oba togambako sister wo? Because ekyo bwe kituuka omusajja ayenda ayenda aye, lwaki totuukako ne sister wo n'ayogera naye? Ekizibu omanyi ekyalingawo nga nnyinza okumuviira ne nnoba ne muviira naye nga oyinza okulaba n'osiba ebintu n'oddayo. Omusajja ono ebbanga lye wamala ng'oliwa weewalabako ng'akolako ebyakalogo kalinzi. Ng'agenda ewaabwe mukyalo eyo gy'abikolera eppalisa. Atya, we ng'omanya otya bwe wagenze eppalisa agenze okukola kalogo kalinzi? Kati nno mbadde Dubai ye yankomya nawo nali siri waako. Tusooke tudde wali, ng'omanya otya bwe wagenze eppalisa aba agenze kukola kalogo kalinzi? Namulabanga namutegeeranga nga waliwo lwe yakomawo ng'ava e Paris ewaabwe n'akomawo n'akati mu mpale nga akati ako tekava mu mpale. Yangamba nga okajjangamu tokoolezangamu. Nga ayina omutimu akati bakayita oba kati oba muti ng'atambula nako mu buli gy'alaga mu mpale ng'abeera nako. Era emabega eyo gye ntandikidde nafunako n'ekirwadde ekirala nga nazimba nzenna nzenna ndi mutono naye nazimba olunaku lwali olwo. Nagenda ozzuukuka nga nzenna nzimbye omutwe buli wamu nga wazimbye nga tewali watazimbye nane nga totentuuka. Oba wali ogeza ekiro? Nange simanyi. Omanyi omuntu okeera ng'oli munene wenna wenna nga gy'otambula mu kkubo bagamba yiye ono yageza ddi lunaku ki? Ng'omuntu ne bw'ogamba nti ogundi alina emirembe mingi ageze toyinza kukkiriza ekyo ekintu. N'omala ate n'oddayo? Maama wange ne mugamba, maama n'ajja n'andaba n'agamba omwana wange nga nzenna nzimbye omutwe nzenna ningo abakazi abanene. N'antwala ne bansabira ne banjiira amazzi, waliwo omukazi eyasabiranga abalwadde awo waggulu ku mubalaka. N'antwala n'ansabira, bwe yansabira ne ngenda ne neebaka n'atuwa amazzi n'angamba nga naabe. Kati bwe naganaaba nagenda ozzuukuka nga omubiri guzzeewo nga we gwali. Kati ye maama omukono ye yali amumanyi bulungi? Wanji yali amumanyi, yali amumanyi. Kati ebizibu bino bye wayitangamu byonna lwaki tewabinyumizangako maama kale? Maama nabimugambanga naye maama yalinga asaba mu kyaki. Nekino n'ogamba n'omusajja yeesiiza eddagala n'aneebakako? Ekyo nakyo kimugamba. N'omwana omuwala asera ne nnyina, kati bw'otagamba maama wo bw'onaagamba ani? Wakiri bw'abeera taata otyo mugamba naye maama gw'olwala n'okulwala n'akwambula n'akunaaza? Kati otuuse embeera eganyo ogenze Dubai? Nava Saudi, nasooka genda Saudi. Aha, ogenze Saudi ovuddewo nga tekitegeeza kyakujjawo nga temukwatagana bulungi? Nga binsobedde nga aha, ogenze Saudi ng'embeera eganyo n'enkomawo. Anti bwewagenda Saudi kyekyaluwo? Namalako emyaka ebiri. We nagenda Saudi n'enkomawo obusente ne tuteekawo. Sente gwe wazeeterekeranga? Sinze yazeeterekera, sista wange ye yaziteekanga ku akawunti. Ezo waziwezanga sista wo? Ya. Abaana wabalekeranga? Nanziba. Sista wo n'akubba? Sista n'anziba. N'akubba atya? Sente teyaziteekangako, yansindikiranga fake receipt. Sista wo mwenyini nyini gye wava okufumbirwa? Ya. Kati bwe wakomawo n'akugamba ati? Bwe nakomawo n'angamba nsonyiwa sente ngenda zizzaako ne ngenda ku poliisi ne muleetera poliisi n'anoonyanoonya sente n'azizzaako. Zonna? N'azimpa, n'azimpa. Asigala mu banja yampa obukadde bwali mukaaga naye nga tezaali zeezo. Kati awo n'ekitegeeza nno enkoleganaayo ne sista wo gy'onoonye? Niba nga enkolegana yawo ne sista wo yali eyonoonese kati awo, si bwe kiri? Yali eyonoonese. Kati awo abaana ng'obalekedde ani? Ate nina abaana nga yabatwala wa maama we mu kyalo e Jinja, maama we abeera Busoga.
Kati kye kyadde bwe wakomawo obusente bwe bakuwana okolaki? Ne nteekawo kalumu kamu olwo ne ndaba ate nga ndi ku kisenge ate n'enzira yeewuwe nga yalina okunnyamba. Soko, no, akarumu akamu n'okazimba wa? Mupoloti yagula poloti era nga tukyabeera ffenna nakunganya nga ssente ezo nga azimpa nga azitereka. N'ozimba mu ttaka lye? Ye. Kati ng'ozimbira weezimbira oba omuntu gwe wali onobye ewuwe n'ofuna okay, omuntu gye wali ovudde ewuwe nga temukwatagana n'ofuna ssente ekifo ky'ogamba kale kangu leka poloti akange entandikireko ate n'ozimba mu poloti ye. Nga abaana bato nga njagala abaana tukuze abaana. Siganye naye gwe nga tosobola kukuzimba uwo gwe ky'ogamba bw'oba oguza akapoloti k'abaana bo tebakula. Kakati nga gwe kati bw'atuuka ekiseera n'akugoba abaana bo ne basigala gw'oba ofuniramu wa? Era bye bino byangoba bye bino. Ati kati nze ekyo bino bintu bannange kisinga okunnuma mbi yimbirira emyaka gyonna naye temuyiga mubeera muli ku bisho bya Katemba simanyi bi Asia simanyi bi ani simanyi kemuudi futu sheza amagezi temuzira aba mumala kuli kumala kula wezi muna mutalika kumala unakula bange Dubai kumala unakula bange simanyi Saudi Arabia. Naye ebintu bino byonna nze nga mbyogera ne ngamba tozimbanga ku ewaba omusajja. Halo? Kituufu. Ani oli waliwo eddoboozi lyempulamu ery'omusajja erijja? Temuli ddoboozi waliwo just abadde akuba. Anti kye ngamba? Ne mbagamba tozimbanga ewaba omusajja ewaabwe. Tozimbanga ku ttaka lya famire y'omusajja. Tozimbanga ku ttaka ly'omusajja. Mbusimanyi omusajja twe buvunaanyizibwa bw'omusajja okuza abaana nga ye first parent wadde buvunaanyizibwa bwammwe mwembi constitution bw'egamba naye si buvunaanyizibwa bw'okuzimbira okuzimba amaka naye mwe bakadama mwetumiikiriza nali siina omusajja ali talina nemaliriza ennyumba. Ennyumba gy'omaliriza tolina kiwandiiko kiraga nti n'ennyumba gw'oli olina ky'otaddeko. Ettaka lyozimbyeko lya musajja oba lya famire y'abomusajja? Abasajja be Uganda bakyuka buli lukya buli ddakiika kufubutula nga fubutula emmese naye temuwulira. Nze bannange simanyi mbavuma naye temuwulira. Kati obw'obukadde omukaaga gwe mufo ky'okuteekawo karuumu wakiri ogula poloti n'omanya nti nno nange enguzeyo akantu kange kali mu mikono gyange because ne rumu eyo nebo kaha kati bwe watekawo rumu kyekyaddirira nateekawo rumu nempanga ebye Dubai nga akalumu kamu nga tetusobola beeramu n'abaana neŋŋenda e Dubai. Kati kyembuuza erumu wali ogizimbye ku ttaka lye? Iye. Nga gwe oyagala obeeremu gwe wekka n'abaana? Naye. Kati ye mu kusooka yali abeerawa? Yali apangisa. Kati nga gw'ogenza okutta obusente obw'ekinaku omusajja gwe wava eno ng'olaba naawe empisa z'olaba ng'ayenda akukoza ebintu bulabula n'otuuka okudduka ogenda okomyewo okutta ate obusente ate omuzimbi ddajja abeeremu? Mwami w'omalo batuloga yankola ekintu singa yali akuloze saagala nnyo mwekwase singa yali akuloze ne ssente wandibadde wazisindikira ye naye okubeera nti wasigalamu obwongo obusindikira sister wo ssente kitegeeza tewali muloge. Wakomawo wano n'olyoka osalawo ozimba ku ttaka lye bwe wakomawo wano nga mwasooka ne mwegatta naye mwakola sexy? Ye yakuwa olukusa okuzimba eri kuta kukali ka poloti? Ye twaleetanga n'amabuloka buli kimu. Kati mbuuza bwe wali ogenda e Dubai ng'ova wano wali ogenze ng'oyagala kyusa bulamu bwo oba bulamu bwammwe naye? Bulamu bwaffe n'abaana because nga ndaba abantu babeera ne famire yaabwe wamu famire nga n'abaana basanyufu balaba maama ne taata. Nagwe olowooza emize gino gyazaakola ku kyalo nga gimuweddemu egyakutuuka okugobya okutuuka okwagala okwetta
ebyo byonna byonna nga gwolowooza bw'ogenda Dubai gigenda kuggwaawo. Ate nakomawo nga yatabuka butabusi n'enjaga nga anywa ayagala kunzitira mu nnyumba. Kati lwaki bw'oba nga akomawo nga atabuse nga n'enjaga anywa, lwaki wagenda mu maaso n'okuzimba ng'ozimbira ku ttaka lye? Nalinga e Dubai nga muweereza ssente nga azimba nga njagala ntuuke nga buli kimu kiwedde n'omuzigo kweguli. Ate wagambye ssente wali waziweereza sister wo? Saudi. Ngamba ate eze Saudi wasooka wa wenyini? Nasooka Saudi. Kati sente ze waweza sister we za Saudi, sister we ze yakuwa zikola muki? Nateekawo kalumu kamu n'endala nezinyambako okugenda e Dubai. Era ogenda omukolerere si bwe kiri? Wanyinyabo yandoga yandoga saagala ebintu ebyo mbuli akuloga njagala ojjeke osooka eddogo. Nkugambye bw'obanga asobola okusituka n'ogenda e Dubai e Saudi Arabia n'okola sente n'oziweereza sister wo singa yali yakuloga by that time tewandiziwe mbadde e Dubai nga ayinza okungamba tusookere wano e Saudi Arabia nga tonnagenda Dubai. Wava e Uganda n'ogenda Saudi n'ofuna obusente n'obuweereza sister wo. Singa wali nti no yava eno nga akuloze before sente wandibadde oziweereza iye ompulira? Yeah. Naye olw'okuba walinamu obwongo obuweereza sister wo kitegeeza yali takuloze era bwe wakomawo gwe wasalawo yankyankalanya yali anyeezezza we nagendera nga era ne sente nali sizimuweereza alimuweereza buli omwezi nga nyinza omuwaamu kuba naterekanga sente emyezi esatu nga nsindika lumu. Kati ng'omwezi omuwazaaki? Abaana nga muwako ng'emitwalo kumi. Kati nga gwe buvunaanyizibwa bwo okulabirira abaana omanyi muge nsibakadda simanyi nakumanya nga gwe kiki ekyokugaana okugamba nti nno nga gwe olowooza bw'onamuweja emitwalo kumi ajja gisitula agitwalira abaana nga gwe mukirowoozo tubwolowooza? Nze simanyi lwaki mulowooza nti bwe mubeera eri teriyo musajja gw'ojja kukwata amanye nti n'ofuna emitwalo kinaana. Mu mitwalo kinaana okuteeka emitwalo abiri si gw'oteresa ssente nno, okuteeka emitwalo abiri n'omuwa ng'akimanyi ofuna kinaana oba kakadde, naye n'omuwa kabiri n'omugamba kakati ezo Tata Junior nkwadoge wallahi tazikolamu. Era ekimubeera mu bwongo ziri zaafuna endala lwaki ajja ajja okulabiramu abaana? Zino w'ozimuwa lwazitwala mu bakazi oba mu kunywa? Si bw'abadde akola? Babadde akola n'omukazi yankubira essimu era ennamba yange yagimuwa. Nze nkubudde abasajja bwe batyo bwe bakola. Omukazi aŋŋamba nsonyiwa biki? Nze buli kye njogera ku show exactly kiba kituufu. Abasajja be Uganda kasita amanya nti nno ofuna kakadde naye tokamukwasa omuwadde kabiri mbu alabire abaana tazituusa nayo talina nakyakola. Era bw'okomawo lw'osanga abaana bo nga basiwuufu, bw'okomawo lw'osanga abaana bo nga tebalina nkoye, bw'okomawo lw'osanga abaana bo nga oluusi babadde tebasoma oba nga baba babanja ne ku ssomero nga abadde talina kyakola. Kati bw'owamala okuzimba kano akazigo n'oddayo n'oddayo ne nteekako luumu ey'okubiri ng'omaze okuddayo kati oze Dubai. Nga nzize Dubai naye nga kyakola agamba abantu wetu eyo ewali ennyumba nga abagamba mbu sikola emirimu jambula ng'ate ozimba aye ate ng'ate esente nga nzimuwa nga azimba bamanyi nti ye yakola. Kakati nze abuuza nti olwedde wava eno ng'otegedde eno bwewali e Saudi Arabia sente ze wamuweereza ogundi ebintu ebimu abadde nga wamusanga olwedde nga akyankalanye nalisimanyi nga ndi bweru nti nali Saudi nga talinakyankalana nga akyalimu ak'obuntu. Wenage kati awo neŋŋenda e Dubai nga mmanyi nti muntu era nga ebiri eri bye namugamba nga yeetonze tubivuddeko neŋŋenda e Dubai.
awe Dubai waliri desente na azilia nga kate Dubai gwebo tu keri engeri jamwali mchankala nye sister u nota ndiko kuweleza iye ee nita ndiko kuweleza iye ehe niwe nangamba tuzimbe bichitu kumeo tuwele na abana mbade siri wakuda ngandu wakuda desemba kuwe mirimu mbade wako miyodi wako mao mguomu nano mwezo uguwede mguomu nano mwezo uguwede gunomu waka buka guamu nana tewali yu mguamu nano mwezo uguwede buka guamu nano gamba nako miyo guamu nana aa inakuzo mwezi nga enaku nga munana omwako mwezo uguwede ino guwa msambu mpazi tuli mguwa kumeka mguwa msambu ee tuli mguwa msambu chitegeza wako miyewo mguwa mkaga mguwa mkaga ya oba guno mga nana wako miyewo mguwa mkaga oba guno mguwe njini njini mguwa msambu kwe tuli mguwa tuli mguwa kumeka te tuli mguwa msambu na kuma kuba waneno waninyumba jinaka renting umwezi buweze nolode tuli mjulai inga vili mkaga ategeza wakoma olas ogundi ogwo mukaga gwa mukaga mhm katibwo okoma wochi kye kyaliwo ngana eriwa Dubai gundi e Dubai waliyo mazee miezi meka emyaka na waliyo mazee miaka meka eri ne kitundu ngangeda myaka esatu singanda mala ko December nandi badde myaka nenga sente zo nozi waiye mhm mhm katibwo wakomye oche kyabaddewo nga agenda nga sima nti oba yatande ko nywe njaga bichinga anona ku kisawo yanona nga ne motoka na ngamba temuli mafuta ya avuga super custom na ngamba temuli mafuta iye nkwata na ngamba sina jengenda kujja sente sikuteka mafuta mu motoka kunona kati motoka yajifuna ate omuntu atasola kuzimba wa derumu emu eyo nyumba eki motoka nga agenda na kisabo omukazi omukazi waliwo omukazi ajimuwa na amuwa emirimu mhm na yagenda na ajimu saba na ngamba obo inaye tano jintereko nkunone mhm nenge muterako na nnona weya nnona obudde ne buziba na agenda na anywa emyenge na anywa na yakutu na kunona na otu kila mu mezuba jogo kunyumba zizo wazimba ne tu wazisangawo nazisangawo aha na yenga yali ekiraga nti yali tajibera mu nyumba bali ba yagende wo mukazi nga jabera kye kyali kiraga nga nengo yenga teziri mu engo yeze nge nyumba yonna eringa ya balalo yakwata nabubi nga tajibera mu na yenga lwazeewo lwankubira lidiyo nti ali waka nga mbuza abuza nti ali waka na yenga yali tajibera mu ekiro obwaziba nga akomawo nga atamidde nga mugamba nga nze simanyi nti nno yakyuka nga mugamba naye mpa ku sente zange wakiri mpayo ku sente bwange ekiro ekyo kyennyini ky'otuukiddeko lw'omusaba nkeera waalo ekiro kati ekiro ekiro lwe yakukima yankima ku makya ennyonyi yatutuusa anti yakukima ku makya yankima saawa musanvu ez'emisana n'osiibawo n'ensiibawo ekiro ne mukola sex yasulawo yasulawo ne mukola sex iye wamukebeza nedda mekati gwenga weesiga otya omuntu gwe wali omanyi empisa ze oke nebo batomanye mpaze na yeye gwali mulundi gumu gwokka ate gwo mulundi ogumu gwe bakugamba nno osirimu akwatira mirundi emeka naye nakekebeza nagenda mu ddwaliro siganye kati singa wali mulwadde wakekebeza kati naye omuntu amaze emyaka ebiri mu Uganda n'ekitundu ng'ate wali omanye empisa ze gw'ojjote n'ogamba nti nno nkuwadde amagulu gaago nga tumwekebeza na kwekebeza binunu nsiba mbyogera buli lunaku yayambala nimugamba tugenda kwekebeza nga olimba teyayambala singa bade yayambala tuwandi sirise wali sawez oteri musajja yayambala kondomu ku mukazi we lwacho nimba
Oloza nze ndi musiru. Bwenyawo. Anje. Lwacho nimba. Kati okunimba oloza kukugasa ki. Okakasa yayambala njagala ombulira amazima. Kole. Kati lwacho badonimba. Nze nkimanyi. Teri omusajja asobola kwambala. Abasajja be Uganda. Ulaba negwaje ku street abatayagala kozesa kondomu. Olo mukazi we. Abakazi b'abasajja be Uganda babanga bagamba kondomu ebawunyiranga sewage. Mhm. Kakati bwe mumala n'omusaba sente. Nemusaba sente obudde bwe bwaziba. Nagenda nanywa. Mhm. Nakomawo. Abaana baaliwo oba baali still nga bali mu kyalo. Omulenzi ali wano ku Lubaga Primary mu kisulo omuwala ali wa maama we. Mm. Nga atandika kunkuba. Olongo mazulu nakulumu. Nga kukubisa ati migo bikonde sapatu ki? Nga nkuba akuba bikonde wangwa mu Bulago nga agenda ayagala kunzita busi yakwata waluwa ekyali kikwata essimu ekyuma bino ebikwata essimu nga oba oli ku kiki oba stand nga nkubisa kyonna nga kimenyeka menyeka olonga kukuba akulanze ki naye nga atalina kyannanga nga nkuba bukubi ng'olaba nga bwangamba nze natandika nonywa enjaga nkutta nze njja kutta ate tebagenda kunsiba olonga lwaki tokuba nduulu nakubanga enduulu sawa zaali 8 ogw'ekiro nakuba enduulu we mwazimba tewaliwo banaiba nga webali naye nga geeti nsibe waliwo geeti ne munda nga asibyewo na ngamba kati tulabe oba waliwo agenda okutaasa. Nankubira ddala nankuba ebyo byaliwo ddi nga nakadda anti wayiseewo nga bbanga ki olunaku lumu kati wayiseewo nga mwezi mwezi guyiseewo. Wekwatako okw'ebifaananyi byonna ebiragano yakukuba obibi n'obuloba ki nagendako ku poliisi nayitako mama yajiwa wekwatako ebifaananyi ebiragano kituufu yakukuba n'enkovu nkyaziina sekwata bifaananyi naye n'enkovu nkyaziina nga ziri wakukabina ziri ku kugulu yankuba ne mu Bulago enjala mweziri. Kuba neerwanako ne nyingira wansi w'ekitanda naye senga tekyali ekyo yali agenda kunzita. Ne nkubira maama essimu n'ajja ku makya. Naye yayombera maaso ga maama n'agamba sente z'abasiru abagezi be balya. N'agamba waneno oyinako endagaano za wano nga naye nga nze abadde amuliisa ng'ayinza n'okungamba talina zaalya ekyeggulo. Nengamba ate taata w'abaana biki ebyo ne nkwata walusi ne muwa naye byonna yabyegaana n'agamba tolina kyonnyambye gwe ng'oliisaani naye maaso ga maama wange. N'agamba tolina kyonnyambye wano tewali kikumi kyo tewali n'ekimu yadde kikumi kyo n'ekimu ne mugamba singa teyali nze wandibadde tolina w'osula. Kati gwe mukukomawo olinako akasente kewali weeterekeddeko k'ebbali. Nali nketerekedde nakaddusa era ezo sente kyeka zezankubya n'okunkubya yanoonya sente mu bbaaga nga taziraba. Nga gya myezi emeka? Naterekako bajya bwali bukadde 3,900. Nempita sista wange najja ewaka naake ne baleeta booda najja ku booda. Nenzimuwa ne bazitwale wa maama n'aziteeka. Kati we yamala okunkuba enkeera ku makya ne mulaga ne mugamba olaba kye wankoze olaba bye wankubye nga yali asizza n'amasowaani nali muwadde emmere nva biki byonna n'abiyiwa n'ayokasuka buli kimu. Nga naye ne weebuuza nga afaaki ate ng'ebintu ayasa era n'amasimu gange yali gonna agenda gaasa naye nga kweka. Kati ki ekyaddirira? Ekyaddirira ne ngenda ku poliisi ne maama. Abapoliisi ne bagamba abapoliisi nga ba Uganda b'obamanyi nabo ne basaba sente gw'aloopya omusango olina okuba wa sente. Baamukwata kati?
ate baamukwata tebaamukwata kati saa zina buzibu ky'obuliwo yabawa enguzi ne batamukwata kati saa zina buzibu ky'obuliwo yangoba mu nyumba najjamu ebintu yangamba ennyumba yange agiveemu atambula agende abapoliisi ne bagamba bw'oba omuyinamu abaana ennyumba gireke bwe muviire buviizi amaka galeke galekera abaana bali gabeeramu naye ngaera ajja kuwazisaamu omukazi babeere muntu kati golwaki wavaayo ate nga abapoliisi bagamba n'amaka galeke osigalemu abangamba nzeemu kubanga ku kyalo mbunga bamumanyi bamusibaasiba buli ssaawa ku poliisi bagamba oyo tumumanyi bamusiba kunywa njaga kukola ki kati gwe nawo wali omulaba nga kituufu bamusibaasiba kunywa njaga oba baabikola ebbanga lyo lyewabeera eri nga ndi mu Dubai kakati ennyumba lafule awo wonna wateekawo sente mmeka lafule sente nyingi nyingi nnyo nyingi nga zemmeka obukadde batubale kuba nayebera e Dubai nga nkolera mu Brazil yansasula nga obukadde 3 buli mwezi nga nsasula obukadde 3 buli mwezi zona zona za kati omulafulo oba olowooza yazimbazimba ebintu yayawulanga n'azimba ye kyasobodde endala ng'alya era wekibeera kati yo yazi wano ng'oggyeko ruumu emu gye walekoza otaddewo yazimba yayongerako mmeka ze wasanga nina kye zaali zange byonna sente anti ngamba sente ze wasindika wayosanga yayongeddeko mmeka yayongerako ruumu emu n'ateekawo n'omuzigo gw'abapangisa kuba nze yali mugamba nemugamba teekawo n'omuzigo gw'abapangisa kati wamuze zerumu zibiri ya zerumu zisatu n'omuzigo gw'abapangisa anti ngambye walekawo ruumu emu siwakiri ng'ogenda nayongerako ruumu emu n'emuzigo gw'abapangisa zerumu zisatu n'etooyi byonna ze sente zewateekawo ze sente zenateekawo nenteekawo ne geeti nensika n'omuti gw'amasanyalaze olinako ebifaananyi byawo byewe mbiina mu simu ebifaananyi byawo wonna mbiina kati nze oyagala nkuyambe ntya maama kozi bino ebintu nsiba mbyogera mwe nemulaba nga nze njogera kasasiro ne musalawo mulabe ebintu ebirala kyanoza endala nzesalako nyamba taata oyagala nkuyambe ntya nzireyo mbeere mu nyumba yange kakati ye saawa zino agamba ki exactly ye agamba nti awo kirinawo kikumi kyenali ntaddewo n'ekimu kyayogera naye abantu baabitegeera kubanga baamulabanga nga takola newebuuza nga azigiwa anti abantu otegeera tekigaso because ebiwandiiko ekisooka wazimba ku ttaka lye naye nga mwami w'omalu ng'omuntu omuzaddemu abaana ng'omwagala mwenna mukulaakula naye oba mugende mu maaso fyucha yammwe ate gwe ebyo ebyakazi bye mulowooza gwe tolabangako be bazaddemu nga bampita ne bamugoba gw'olowooza teddy teyayamba bugingo mbiraba ebyonyumya mbusimanyi muzaddemu abaana ate gwe wamuzaalamu babiri oli babazaalamu mwenda basajja b'e Uganda gwe bamanyi ate nga muli bampeta oba muli bawoowe n'akufubutula nga tayagala nakumanya n'aleeta omuntu omulala kati ate gwe yali jasi omuntu ng'akuzaaliddeko waawo nga takyalangako nawamu ate ng'ozimbye ku ttaka lye naye amaanyi gange gonna engalo ennuma nina n'amabavu g'okukola okulongoosa nakolanga kulongoosa kati saawa zino obeera wa pati tayimu ndi eno kajja nsuwe napangisa kati obala ki ekiddako mbadde mbala okuddayo okuddamu okukola buto ekyeyo wakati awamu oba okikubidde emyaka emeka Saudi Arabia waliyo mmeka myaka ebiri eno olumosi nayo kati katobale emyaka olumosi gigenda esatu myaka etaano toyina wadde kentadde n'okuweerera abaana okumanya abasajja bannange si bangu natya
miaka etano toyina kati nti wadde sente nti nongenda kola ka business. Nenga bino nsiba mbyogera buli lunaku buli sawa. Ekyo kya kisinga okunnuma nti ebintu bino mbyogera buli lunaku buli sawa. Naye yangamba n'abaana okubalaba siina kulinnya wa maama we yadde ogenda y'okubalaba. Okay. Alaba siina kulinnya. Yeyo. Kadaba mumuulidde. Bye.